ebintu byaffe si byakuva ku malwano gy'olumba shefe. Wasomera w'eddiini. Tulina okumunoonyerezaako. Saagala kuntiisatiisa. Mpise mbyatika by'amacupa ng'onyumiza byandeku leka naawe. Naze emisango lwawalagi. Batokira nti eggwanga lino liri mu mbeera omuzungu gy'ayinza okuyita political phantasmagoria. Byonna bya zunguluru. Mwebala bakyagenda mu maaso n'okukuuma akalulu k'abantu bammwe abeesimbawo. Ewakiso ku bammeeya kyayitiridde bannansi baatwalira ddala ebyokwebikka basule ku disitulikiti balaba ate yeeyita omubbi w'akalulu. Munnange baba bakyazibirizzaamu kkaawo ng'ebya mmeeya w'Entebbe tebikyuse. Abadde ow'okusatu ng'ate tafuuse nnamba emu mu lutemya lw'eriiso. Nakulabidde ekyabadde wali. Bannange mpola mpola temukaayana. Depo wa DP yawangudde. Manya nankani ono gundi yeeyani omusajja erinnya. Munnange bikyuka eby'e Uganda bikyuka maama. Kayanja mumuwa kaluluke omuntu ow'okusatu afuuka ti omuntu asooka bannange oba mututa mututte Tewali agenda kukutta bambi. Abantu bambi banoonya akalulu ate sike kaali mu COVID. Maziga gennyini. Abalala bawangudde mukadde bo bali mu mazina tewali agamba. Ni musanyivu olwokuba taata wange yayise. Buuza taata wange ki? Taata wo ki yawangudde? Wuno. Oyo wamma ne bwe munywedde kwete okumumala mu nsuwa ne mu bidomola. Ku lwekyo lwaki ni musanyivu olaba ebidomola bino neekwete. Bwe bulamu bwaffe. Yekwete mumunywedde. Nakanya mu bino. Nakanya bikopa 25. Ebikopa 25 tozimbe lubuto. Abantu baagala kwejjako mbuto nnene. Gwonywa binaalugezza. Omubaka Munyagwa ebyakalulu ke Kawempe bwe byagaanye kati yeesibira mu jimu na sauna. Jimu okusuna jita okuwuga n'okunywa caayi byentera okukola mu biseera eby'eddembe. Nkulabaawo ne fulasika y'ebikopo 4 n'eggama y'ekyuma. Kulikayo mu kalulu. Walabadde balowooza Munyagwa bamuwangudde ebyobufuzi avudde. My God, teri yandeeta nkyaliwo. Olaba ekyobubaka bwe kikuvudde mu ngalo amangu ago. That is rubbish. Nkugambye obw'MP abalonzi baadde banfunamu nga nze sibafunamu. Kyembadde mbafunamu kibadde kitiibwa eki ngambye ku mukolo nga baga empya ayite oba mugabulire wali mu nnyumba. Ekyo nno kitiibwa munnange. Naye bino twagala ekitiibwa kya MP of course baga nti kyagala mbadde sikyagala. Okyagala nti oliirako empombo ku mikolo. Honalebo wuuyo. Oliirako empombo ku mikolo. Honalebo wuuyo yaliire mu nju. Oyo musembeze wali mu nju. N'otuula n'oyagaagala empombo ne zijja. Empombo z'olabika oziridde. Emikolo tegiggwa mu constituency. Kuno kwanjula eri embaga wali mawuledi. Era oli mutuufu weesiibire mu jimu. Kasita najjako airbag eno ne zino airbags. Ze njagala okujjako eno airbag ne zino. Eno airbag ne zino nenzijjako. Ogenda kulaba ekigwa ku streets z'e Kampala awo. Teri gyendaga. Airbag zangu okujja nayo okuzijjako nalwo lutalo lwennyini. Ogamba tolina gyodda naye ab'e Kawempe banaakujjukiranga batya. Nagaba emmere mu COVID ensawo 4.5. Mbaddemu ne centers zigaba amazzi ag'obwerere centers 39. Mbaddemu na ambulance 2. Nafuuyira ebikumbadde nfuuyira ebiku buli maka buli myaka 2. Ebiku byokomawo n'obifuuyira bannange biruma abantu tebakyebaka. Zama well brought up lady, let me tell you this. I fear no one unless God, and I've never seen God since I was born. Nebi kubi numa. Ebyaddala. Nyo wala jinenta mira nga sagala bikubi nume nebi numa.
Baba Waragi naye takoze. Lwaki tobifuuyira? Bannange nafuuyira naye nga ndina baneiba nga bonna biva waabwe ne bijja ewange bannange bikubirumye nze. Mulabye. Musaza. Mukuye nalumye gwe gubutuse bambi. Eku muleta dagala bayiye afe. Ajja kufa gwe tofuayo. I don't want school fees in Uganda. I don't want tear gas in Uganda. I want all Uganda to stay together with people. But school fees we have to pay. I don't want war. I don't want quarreling. I don't want a tip. God bless people of Uganda. My name is Pio Moses Kamucha, MP Yawaraj. Thank you. MP Yawaraj. Constituency ngene banene eyo. Bona batamivu. Ebintu ebyaffe si byakuva ku malwano gy'olumba shefe. Wasomera w'eddiini. Tulina okumunoonyerezaako. Saagala kuntiisatiisa. Mpise mbyatika by'amacupa ng'onyumiza byandeku leka naawe. Naze emisango lwa Waragi. Batokira nti eggwanga lino liri mu mbeera omuzungu gy'ayinza okuyita political phantasmagoria. Byonna bya zunguluru.